Baganda bange mwenna mbalamusiza. Nabadde nsazeewo obutayogera ku nsonga zino naye ngenza okulaba nti zeetaagisa okuba nga zoogerebwako. Ensonga ziringa bbiri naye nga zikwatagana ku bantu babiri. It is just nti ngenda kuwa nange opinion yange oba okuteekamu kwange mu nsonga zino eri ku bantu ababiri abangi be mulowooza oba bamanyikiddwa nga abali mu struggle. Asooka ku bo ye candidate atayitamu kuba woman MP Kampala amanyikiddwa nga Dr. Stella Nyanzi. Owokubiri ye muganda waffe omulala amanyikiddwa nga Alhaj Muhammad Nsereko. Olunaku olwaleero ffenna tukimanyi bulungi nti abakulu bano ababiri bagamba nti bali mu opposition naye ate balina tactics ze bakozesa okulaba nti bakakkanya omukulu amanyikiddwa nga Honorable Kyagulanyi Ssentamu. Ekisinga okunsesa mu Uganda kye kino kyekyokuba nti abantu bano abasinga balaba nga Bobi Wine nti yekka yali mu opposition. Twandisuubidde nti if there are some other people who are trying to fight Museveni, these people would still abantu bano bandigenze maybe ne babeeyungako oba nabo ne baba nga babalwanyisa in one way or the other. Naye nze mukyenda bakuba bakulu bano ababiri kirabaka nti ddala bombi bakkiriza nti Bobi Wine is genuinely fighting for the people of Uganda. Naye kirabika kye batakkiriziganya nakyo ye nwana Bobi Wine gy'alwanamu. But the problem is nti obuzibu obwawe buli is nti tebawa alternatives. Oba si kyo at times alternatives zebawa tezisobola kukoleka. Si ze zoyinza okukozesa in this particular situation. Kandandikitene Dr. Stella Nyanzi. Her rise and fall. Engeri gye yayitimukamu ate n'engeri gy'agudde. Dr. Stella Nyanzi abantu bangi nnyo babadde bamulabirako ku activism ye, ku passionate ye, n'engeri gy'akozesa olulimi okulaba ng'ayisaawo eddoboozi ye oba ng'ayisaawo endowooza ze. Nga making sure nti nno alaga okwemulugunya kwe naddala mu ngeri gy'asinga okutegeerwa obulungi ey'okuba nti musomesa oba eya research okunyonyereza n'ebintu ebifaanawo ebityo. Ffenna tumujjukira mulungi ebintu bye yalina emakerera ebizibu bye yalina n'ayitimuka nnyo bannayuganda ne bamumanya. We are protesting n'atulaga bode ye n'ebintu ebifaanana nga ebyo. Naye ffenna tukimanyi bulungi nti Dr. Stella teyakomaawo wabula n'atandika kakati okulumba gavumenti, n'alumba Museveni, n'alumba maama we, then okukakana ng'alumbye Janet ekyamuleetera okuba ng'asibibwa over 1 year and a half. We yasibibwa era yali ebiseera ebyo ng'alaze okuwagira ennyo Honorable Kyagulanyi era nga ku side eri akulaga nti agwamu FDC of which abantu baali tebakiinaako obuzibu naddala aba people power. Dr. Stella Nyanzi agenda okuva mu kkomera n'akomawo mu society era ne ku kooti abantu bangi nnyo naddala ab'NUP baaliyo aba FDC actually nganze omu ku bantu abaagamba nti Dr. Stella Nyanzi might actually be a unifying factor mu opposition. Olw'ensonga nti buli omu yali ayaayaanira services za Dr. Stella Nyanzi. No mwe mwali Honorable Kyagulanyi, mwe mwali ne FDC. Era twakuŋŋaana ku kooti ye candidate yekka owa FDC gwe twakasookera ddala okuŋŋaana nga talina kifo kyonna kyonna mu Uganda. Aba FDC ne bakuŋŋaana n'aba NUP ne bakuŋŋaana ne bagenda okuwuliriza omusango gwa Dr. Stella Nyanzi. Now, kuba ne Bobi Wine naye yaliyo. Wava mu kkomera nagamba naye njagala kulaba ku president wange Bobi Wine aluwa. Era ne bajja ne beewahaaga n'ebintu ebifaanawo ebityo in one way or the other. Dr. Stella Nyanzi y'omu ku bantu abasookera ddala okwekalakaasa Bobi Wine we yasibibwa mu Arua ku misango gya Arua n'ebyaliwo ebifaanana ng'ebyo. Naye obuzibu bwe bujjidde nti Dr. Stella Nyanzi agenze akyukakyuka mu mbeera emu oba endala. Ekirowoozo kya Dr. Stella Nyanzi okwesimbawo mu Kampala kyasookera mu NUP. Aba NUP nga tugamba nti banaye oba people power nti banaye Dr. Stella Nyanzi ono yandize ku kyoba woman MP Kampala. Ne tutandiko kiyitimusa, ne tutandiko kyogera, ne tukiyisa mu bantu. Abantu ne ba accepting Dr. Nyanzi ne bagamba nti ajje kuba MP Kampala. Kakati awo waliwo obuzibuzibu ffenna tubujjukira bulungi nti twali tetunaba forminga kibiina kya NUP, twali kyali mu people power. Dr. Stella Nyanzi we yava mu kkomera FDC nemusika of which yali ya confessing nti ddala FDC nemutwala n'ekisumuluzo kye n'abeere ku FDC n'agamba nti ndi FDC naye ate nga ndi mu people power.
kati confusion nejjaawo of which ntino twaforming ekibiina kati ate nga naffe twetaaga ba candidates kati nga bagaye nti banaye abali mu bibiina ebirala mwagala okubeera part of NUP mu joining tujja bawa card omwate mwagala musigale gye muli but tuyinza obateekako opponent naye ate era waliwo option nti singa maybe oli mu opposition still tusobola okukolagana naawe depending on your commitment kati nga wolaba ekyali ewa Lutamaguzi ti Lutamaguzi bamuleka n'abeera candidate we Kasana Eruwero but still tebamutekako candidate naye n'asigala nga ali mu DP nga wolaba Dr. Lulu Lembayiga and so on and so forth nti basigalayo mu DP naye still NUP yabawagira so Dr. Stella Nyanzi kino kyali yandibadde akikoza naye teyakikozesa the problem gye yakola yeeno nti n'atandika okuvuma people power n'atandika okuvuma NUP n'atuyita nappi avumye Shamimu avumye everyone so ne Shamimu naye tewalinawo candidate awo ali worthy who was Shamimu Malende najja Shamimu n'akwasaganya ekintu Shamimu n'afuuka our member of parliament lwaki mbawayulidde history eyo I wanted you to understand who Stella Nyanzi is na wajja afudde na kikyamininga ku struggle eno now the thing is this nti Dr. Stella Nyanzi we yagenda mu kalulu yasuubira nti alinayo option nti asobola okuba Shamimu Malende era ne bakola coalition Elias Lukwago Nsereko Muhammadi ne Dr. Stella nga batambula basatu era kasita babaninga Bobi Wine okujja mu Kampala I think lyali ssanyu lyabwe because balaba nti okay tagenda kusobola kubira wano campaign but unfortunately Bobi Wine najja already message ene mazo kwata kakananga Shamimu ye candidate asinze okufuna obululu obunje nnyo mu Kampala after Bobi Wine oluvu okuvanyuma lwekyo ekyasinga okuluma Dr. Stella Nyanzi is that she even came in third yali wa kusatu nowe NRM yamusinga mu kalulu now that really hurt Dr. Stella Nyanzi I believe so she went in exile her life is in danger she was yali sibye amenvu n'agende Kenya kati asinzira Kenya eyo n'aweereza omuliro eri Bobi Wine ne NUP but the truth of the matter is you know this is all planned because Dr. Stella Nyanzi yagamba ali mu exile naye ate abantu abasinze okutijjisibwa oba okukubibwa bantu be NUP so Dr. Stella Nyanzi n'andisuubidde singa aba akuba NUP still newe yandikikoledde Uganda yandisigadde ali safe bakiwulira ate ekirala singa ddala Dr. Stella yayagala nnyo Bobi Wine nze kinandisuubidde is she would have gone and met Bobi Wine n'atuula n'ayogera naye nabalaba butya bwe bayinza okumuvinga on after what happened gundi you know in January on the January 21st because what Dr. Stella Nyanzi is trying to show is rage now eno rage yandibadde simbi singa ebadde eva mu ye because that is reconcilable easy but rage webanga egiriko agisponsoringa then there is a problem because it means that you have to reach out to Dr. Stella Nyanzi's sponsor and talk to them. Now you all understand nti Dr. Stella Nyanzi mabega kawo yawangula omusango ogwa government ne bagamba nti balina omuyirira ssente mpitirivu ennyo. For me it is always a red flag. Omuntu buli wawangula omusango eri Museveni it is always a red flag. Ingrid Turinawe, Stella Nyanzi and so on and so forth. So kuva yawangula omusango ogwo n'okuvayo bamuta embeera zaakyukamu in one way or the other. But we all know the reason as to why she went in Kenya. She's trying to create a base in Kenya. Wagenda okusinziira okuba nti nno bakolagana ne FDC of course as well as working with I think Dr. Kizabesi Jena yayinza okuba akirimu but there is a likelihood that Stella Nyanzi is playing three sides. Playing a side ya Museveni, playing a side ya Besigye and Winnie Byanyima as well as playing a side ya NUP or Kuba NUP basically. But do not be surprised soon if Stella Nyanzi gets an international appointment because that's where it is heading. Ntibayinza omuwa ekifo ekinene nnyo internationally Museveni wabatavuddeeko and it is likely nti ebintu byakola she's being sponsored which is really unfortunate and people in FDC bo tebakiraba tebakimanyi but the sponsorship might be from FDC as well as the NRM. Nenga they were working through Stella Nyanzi. Nga yo FDC was anti Stella Nyanzi akolera yo naye nga akolera NRM because Stella Nyanzi wabafuma NUP n'avuma Bobi Wine still kiba kikolera FDC if that makes sense. Of course waliwo n'ebirala era byendaba byesinza kwogerako wano basically because sibirinaako proof but the narrative that or the idea that Stella Nyanzi is in exile mbolo okuba nti bamunyonye Uganda I think it's ridiculous unfortunately because atavuma Bobi Wine
a Uganda wavuma Bobi Wine, that is your ticket to safety in one way or the other. You can veyo katugende ku muganda waffe Muhammad Nsereko. Nsereko, we all know very well. He was part of abadde ku group ya Dr. Stella Nyanzi nga bakola okulaba nti no basuula Bobi Wine mu Kampala. Nsereko is the only candidate who went through in Kampala of opposition, allegedly independent. Yeyeka, ask yourself, why is he the only MP that went through in Kampala Central? Number one, Kampala Central is the business district, CDB, where what the business yonna. Abantu buli webagezaako okwekalakasa mu Kampala Central, Nsereko nga abayitaayitamu nga abakumaakuma balekeraawo. Kyenva mulaba abasuubuzi bwe baali bavuddeyo okwekalakasa olwa rent. Omukulu oyo yasooka ku ssiini n'abagamba nti bannaye temubaako na kyemukola temwekalakaasa n'abakuulingisa down, of which nti yali akikola on behalf of abakagga b'omu Kampala. Because we all know very well nti singa ab'amaduuka abo bakeera ku makya ne bagamba tugenda kukola strike, amatuuka gonna tugaggale, tugenda kukola strike tutambule ku maguudo because rent is too high, it all ceases to exist. Ekifo kino tusooka tutunulira ani yakirimu before Nsereko. Omukulu amanyikiddwa nga Council Elias Lukwago ye yakirimu ekifo ky'obwa Kampala, ye yalimu nga MP Kampala Central. Lukwago ekifo kino akita abaga etteeka lya KCCA Act eriteekawo executive director as well as the political head who is the mayor. Lukwago ekifo akireka and DP ekifo ne bakireka ne Lukwago n'agenda kuba mayor ng'ekyoba MP tebalina gwe bakiteereddewo. But here is the thing. Allegedly kigambibwa nti Lukwago yakolagana n'Ensereko amulekera ekifo kino ye Lukwago agende kushoba mayor, of which ekifo gwakirekera yali wachi wa NRM. By then Nsereko yali wa NRM. Lukure, that is Lukwago's biggest failure. Okwatula ekifo kya Kampala Central, a very critical position, nogikwata nogiwa owa NRM Nsereko. Now those are the problems that we are facing today. To this day, Lukwago is somehow to blame. Toyinza kuva mu kifo ate n'okiteeka mu NRM. Kakali mwe mubuuze Lukwago, how can he explain that? Atunyonyole. Kuba Lukwago era y'omu mu kalulu kano akasembyeyo, y'omu gwe twalaba ng'ali ne Stella Nyanzi, ng'ali ne Nsereko, nga batambula basatu, nga bakuliyetinze group yaabwe egenda ekkakkanya Kyagulanyi. Lukwago might not have had the intentions, but truthfully to be said, nti mukulu Nsereko ne mukulu Stella Nyanzi ebikolwa byabwe byali byakukakkanya NUP ne Bobi Wine mu Kampala. Chovola Bobi Wine kasate yajja mu Kampala, all these people were happy. Saagade nnyo okuyingizaamu Lukwago, but njagala nnyo okutegeera lwaki Lukwago yaddira ekifo ky'omu Kampala n'akikwasa omukulu Nsereko. Kuba ekifo ky'obwa mayor already twali tukiyina nga opposition nga DP, naye ate n'olekawo kiringa omanyi ow'NRM agenda kitwala, ate n'ojja ku ky'obwa mayor, which was a good move, no problem, naye ekyoba mayor kyalema kitya DP okubanga ekiretaininga. Kati the problems that people power and the opposition is facing today into Nsereko byakola, I think, of course tulina be expecting. This is how Mukulu Nsereko works. Mukulu Nsereko works in a way ntino talina kibiina, si wa opposition, si wa NRM, is nampa wengwa. Ye nampa wenga talina wagwa. Number one, kino akimazeemu kati emyaka 10 nga talina kibiina kyonna. Mbu ye alowooza independently. Kati ye mukulu gojja okusanga nti strategy buli w'olaba ng'ekola ajja kuvaayo agikube. Ajja kuvotinga namwe kutogikwatako because ne wanaagattako akalulu ke tekirina kye kijja kwongerako. Ajja votinga namwe ku nsonga ezisinga. Naye when it comes to critical matters ezigenda okuhatinga Museveni ne government ye, he will side with Museveni. All the time. He will side with Museveni. We muvaayo mugaye tino twekalakaase. Ye muntu ajja okusooka okuvaayo okukola live n'okugenda ku mikutu gyonna nti nedda ne tulina kwekalakaasa. We do not have to protest. Tajja kikola. We muvaayo ne mugamba naye Bobi Wine lwaki baamukubye bla bla bla. No. Bobi Wine si gwe basoose okukuba. Those are his statements by the way. Bobi Wine si gwe basoose okukuba n'abalala baabakuba. Gundi baamukuba Kizza Besigye, gundi baamukuba. So Bobi Wine si gwe basoose okukuba. Novaayo n'ogamba nti banaye ba agent bange baabatutte baababbye. Aba agent bo tebaabatutte n'abange baabajjeyo ku polling station. Be careful. Bye bigambo Nsereko byakozesa. Now, I've been following the program he does on NTV, of which that program is sponsored by the state.
for Nsereko to change the narrative. Akyuse narrative yonna. Kati ku Saturday eyagwa awoza narrative eno abazungu. Emmeri efuse emmeri European sanctions azikubye emmeri agikubye nengamba wait a minute. There is something going on here. Lwaki akuba sanctions? Lwaki akuba European Parliament? Because eno mile gye tulichinze. Toyinza kungana nti n'omuntu asobodde convincing a European Parliament to put sanctions on Museveni's henchmen nongamba mbu nedda ebyo tebikola tebichi okay kati kye kikola tetwakomyawo ejjo leero actually yayogedde nti Bobi Wine okujjayo musango mu kooti ebyo tebikola okukakanya kooti bla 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 oyo musukulu agamba nti lawyer naye talinnyako mu kooti. Shamimu awozezza emisango miyitirivu nnyo n'okusinga Nsereko gye yali awozezza kibanga amaliriza amateeka of which Nsereko is 10 years older than Shamimu. Nsereko tomulabangako mu kkomera oba tomulabangako mu kooti ng'agenza okujjayo omwana w'opposition yenna. You will never see him. Tabeerayo. Gwali omulabyeko. Wali omulabyeko mu kooti. He's a lawyer. Naye wulira engeri gy'awozaamu. Institution buli w'ogikkakkanya. Institution ki? Gwe tolaba nti no narrative gyayogera yemu ne ya Museveni. Abazungu. Sanctions. Institutions eya judiciary. Yeta ina kirungi kyalaba ku Bobby. Naye of which to understand. Timukulu ono ayina ebizibu. Recently, bamukubako nti nno ayina omukazi maybe gwe yafere ettaka awo side ze Nakawa something of that sort. So maybe he's under duress oba bamutaddeko akazito kanene nnyo okulaba nti nno singa takola kye baagala maybe bayinza okukwata emisango gino ne bagikomyawo and maybe ne bamusiba. That can also happen. But also there is good rumors that Nsereko has been working with the state, he has been working with the Muhoozi, he has been working with the First Family, n'okubakolera businesses awe, then n'okukolagana n'abagagga b'omu Kampala, and so on and so forth. We all know these things. So the thing is that n'ekyokuba nti ayagala oba deputy mayor, Simanyi deputy speaker, he knows he cannot get that position, but he knows that he can be a minister. Because Venatu Shimanyi Bulungi Nsereko tried to be a minister of wabavubuka, wamama baba zinamulemesa, ne baleeta Kibule, ekyo ne kimunyiiza. Because his father is a very prominent gentleman in the NRM government. Kati kikyanyiiza Nsereko kuba nti no tebamuwangako bwa minister kibanga abeera mu NRM. So the reason as to why he remains neutral nti talina kibiina is because nti Museveni amukozesa in that particular position because Nsereko is strategically located in the central district of Kampala. And that is where the protests always start. Chovola bantino Elias Lukwago buli yabeeranga mu kifo ekifo kyabeeranga active. Naye kakati ekifo kyafuuka dormant. Because Nsereko neutralized that chifo, as well as working with the business people in town, the so-called Ham Towers, Sudiru, and all these other people. Bonna bamwagala for that reason. Inti asobola okukuma businesses abe n'ebizimbe byabwe nti abantu ne baba bekalakasiza olwa rent mu bantu asobola okujja n'ayogera bye baagala but emabegeno n'akola kirala as such. So what game is he trying to play? Number one, Achimanyi oba deputy speaker tasobola bufuna. Right? But he knows very well that maybe he can be made a minister. Because no one in NRM is going to come out and vote for Nsereko for deputy speaker. It's not going to happen. But he knows that maybe the fact that abantu abasinga mu Buganda babakubye tebali aba NRM, he might be able to get a position. Right? That is if Museveni takes power. But if at all Museveni doesn't take power, definitely he's not getting any deployment. That one he knows. So what he's playing here is the game of trying to show Museveni into Wendi. Museveni Wendi, wabasajja baba nombakuba buli lwa mukaaga. So please, ondabiranga ddala ye politics kati Nsereko gwazanya, which is really, really interesting. Naye kino nze kinzizaayo eri mmwe abawagire nnyo cause we tubagamba nti banaye look here ono guy akuba struggle akuba Bobi Wine guy tumuleke guy ayogera guy mulungi banaye Nsereko ayogera ga nedda ayogera fenna tuogera ne mawa ayogera singa twali tunyonya boogera twandigenze na mawo. When you reach at a point nga mwetaaga decision yokolebwa nga you have to choose between Museveni and Kyagulanyi, you have to choose between the opposition and Museveni, Nsereko wabanga ye last man to make that vote, it is most likely Tajja Kawawa. He will side with Museveni. And we see that today. Museveni is under a lot of intense pressure. But twinza kunga nti omuntu aliko opposition right now. Pressure ne Museveni jaliko. The best he can do
is to start critiquing Bobby Wine and saying Bobby Wine byakola tebiri, your sanctions za kisiru, and what do you call it, doing the sanctions za kisiru bino bya kisiru, Bobby Wine siwa akabibla lyato teririyo, koti yavudde muri yaki, ebyo byonna byakola. So for us we just look on, naye twebaza nnyo mu abamulonda nga mulowooza nti ajja kulwanirira muntu wa wansi. I think ndowooza mukirabye. Naye we always tell that the people will always prevail. Abantu ddala beba joke having other last laugh. 2026 is not far away. Akasembayo omukulu agamba mbu ayagala kujja kuba mayor, mbu omukulu Lukwago ayinza okujja kuchoba president, which is really interesting. Until then tujja just kulinda tulabe. But this is what is going to happen. Nsereko wana bajja kuchoba mayor, then Lukwago ajja kuba making a blunder again. One of the worst blunders, of which Nsereko echoba MP Kampala Central agenda kireka mu NRM, then yaje occupying echoba mayor Kampala ebengeredde gun ngegenze ku ttaka. Awo Lukwago ne wawangula oba president biba tebikola. So we need to understand what is the relationship between Nsereko and Lukwago. Chichi ddala bana bakulu ababiri kye bakkiriziganyako, MP Kampala Central ne ne mayor of Kampala, because there is something shoddy that is going on between these two. The fact that even FDC is quiet about Nsereko, the fact that even Elias Lukwago is quiet about the situation, the fact that Elias Lukwago is also quiet about Stella Nyanzi, and so on and so forth. These things really raise so many questions. So is it an all-out war between FDC and NUP? I don't think we have to be at war. I don't think we have to be falling in each other's... right? I think in the NRM, if this were in a plan, they should execute their plan. NUP were in a plan, they'll let it execute its plan. And maybe somewhere between execution, we shall come together and find a solution for our country. But this system of, enabling people like Nsereko to attack NUP and Bobby Wine, also enabling people like Nabakolunga Stella Nyanzi to attack NUP and Bobby Wine, I don't think it's really acceptable. I think it is making these FDC parties weaker, as well as it is making Nsereko, it's destroying his political career. So, Jecho, mwebale nyo mwebale dero kumpuliriza, stela nyo kuyingira mu nsonga zino ebiri personal, but I thought that nange nina okutekamu kyendowooza ku nsonga eyo. Kale, subscribing, sharing, and bye bye.